Ettaka eririko enkaayana liri ku kyalo Kayanja mu ggombolola y'ekiswamba mu disitulikiti y'e Kasese era abalimi abawerako boolekedde okugobwa. Kigambibwa nti eyali alabirira ettaka lino yafuna obutakkaanya ne mukyala we kyokka nga ye muwala wa nnannyini ttaka eryogerwako era ekyaddako kwe kugoba abalimira ku ttaka lino. Pesa zangu kurudisha, pesa zangu hazirudishiwe. Sasa tufanye nini? Tena sisi tuko walimaji kenye tunapata watoto wanasoma. Wano werwa nguvira binamu umerikana sana sangalerema. Namwira ayibabera muhamba habwerera sente mu pesa omuloni. Abalimi bano bagamba nti bakunganya ensimbi obukadde 28 okupangisa ettaka balimireko nga bwe bazzenga bakola. Bano era bongeddeko nti ssente zaabwe tezaabaddizibwa era basabye gavumenti eyingire mu nsonga eno. Kandi nyine n'abizukuru tibiine ekyokulya. Ninkubeera omu mazima abaana bangye n'omushija timwine nibaliira hari kasasiro. Obuzo bw'abakazi nabwo buliho ntubutubanja. Abantu barundi batubanjira kimwe amabanja twine mingi abana amashomero tubakishoma nemero muka twine imiriza okulima ate turaba abalala balima emere ne bajijamu ne barabirira amaka gabwe abana babwe ne basoma ate ngafe abasokayo nokumala ibanga nga tulima tuliyawo tutude. Abalimi bagamba nti obuzibu bwabwe kwe kuba nti bawaayo ensimbi nnyingi kyokka ne bataddizibwa ssente zaabwe nga bwe twogerera amabanja gabali mu bulago. Katwine amabanja galiyono gatuyosanze omu maka gitu. Tinyine ekyokukora nimwe mundebe ko kundi munyambe. Kirukutunda kati twebuuza ssente oba twazijja mu banka nitugenda tupangisa amataka g'okulima. Ate sente ne bazikwaterayo naye lwaki banka zo zitwala ebintu byaffe tusobola kugumiikirizako omusango guli mu kkooti nu. Ebedi abamanya agambibwa okugoba abantu ku ttaka agamba nti abalimi bano babadde bamaze ebbanga lya myaka 5 nga balimira ku ttaka kyokka ky'ekiseera okulya muka. Tugezemu obuteekerezangana nyo n'omukazi wange muhala weeye twatana kale niwe yahira ekiniga akemereza abahingi batwire sente zabo bakabara kuhinga katandika entaro na negesha. Bwe tugezezzaako okufuna nannyini ttaka eryogerwako ku lukomo lw'essimu, James Irimba aganya okubaako ne kyayogera ku nsonga eno. Amyuka omubaka wa gavumenti mu disitulikiti y'e Kasese ategeezezza nti aliko ebiwandiiko bye yakuŋŋaanya ku nsonga z'ettaka eryogerwako n'abikwasa akakiiko akalwanyisa emivuyo ku ttaka okuva mu maka g'omukulembeze w'eggwanga okukola ku nsonga zino. Sandra Nabagala ne Robert Kole, BBS Telefina. Omulabirizi w'ekkanisa y'Abadventi mu Central.